Okay, tuliku Ugandan Lifestyle. Thank you so much for supporting us. Amanya ganginze waso Emmanuel. Mulimutia jemusinzida yuna yuna. Abaga babofuna sente, na bagambe gulunti, abakola sente, bazikola kunyumira bino amanga. Bakolele abakazi, chechisoka, echoku bilimulo za chi, bulambulunji. Obusajja mkulu ogumula mbifana nyebio, musajja ali not identified clearly, na yenga musajja abadde mu Kampala munonga ino musimbigwe. Waluo ya furumie, ya gomu sajionu na wala beiba seko. Mifana ni biya wala benja ulo baza ganza. Nenga omu sajionu na ganza wala wano wa kwa gala senti. Ngena kuzomezi musamvu, September, the Ebonies, Dubai. Baga nda kujachiki nda kuwabika. Chaviki de Dubai, awe njini. Ngena kuzomezi musamvu. Dr. Jose Chameleon, ne Ebonies yon na wajia Dubai. Omu sajia mkuru ono agamanti, chawa denga jakula. Abadenga akwata abawala wala buli muwala gwagenda okweba kakobo kuganza naye kubya selfie naye najiteka musimu ye na asirika nomula nenga makulu mucho agamanti abawala bano abasinga abadenga abwe bakako lwa sente abawala bano banonya musimbi babulira mazima fetuli Uganda wano nena bagamba abanchi dam Uganda wane nakuzina abana balenga kabozi bubaya sana abana balenga kabozi mbuli nsonda abana batunda kabozi ku street ku masimu, ku Facebook, ku social media, ku WhatsApp, ne mukuru ng'otambula. Oli asoga, hey. Buli town jogenda, buli kafoka agenda, abantu abasinga obungi basitationalize baana, abatunda kabozi. Yeye mbeera erigenda maaso ku gaba. Abakyala kikumi, be base nabo, abasukka mu kikumi, naye ng'ensonga yonna kwesinzira issue of money. So ateeka mu sente ze, zaataddemu, bwato nabanga asooka banga yewangulira. Bagalo abu bemula bako byadizi Uganda je tuwangaliramu nabaga masente zikola kufuna sanyo tukolera bakazi na bulambu lunji twali kirala ogana kola laga kankolenzi mbe nyumba mvune nyumba wina kubira bikazi ebirunji that's what is happening in Uganda nenga kola Dr. Beef Organic ku Jesco Beauty Center ye sponsor afi ajanja bisamere no kutonde obabulijo.